nkakasi zako mujebale nsubira muri bulungi amwe kuberayo olunaku lwa leero emisana awo twabadde tujagala defenda oluvannyuma lwaba Uganda National Cultural Center okuvaayo ne balangirira ng'ebivvulu amabaala bwe gaguddwawo ne nkulabira buli omu awanika buli omu n'awanika obugalo abayimbi b'MC baani buli omu n'addamu okuwaga era okusinziira ku kiwandiiko aba Cultural Center kye bafulumiza nga balaga ng'ebivvulu amabaala bigenda kuddamu okuoperate nga with effect of this week. Esanyu tulimazeeko ono za kinene nnyo esanyu tumaze nalyo essaawa ekinene nnyo zibadde essaawa nga ttaano n'essanyu lyaffe ery'okugulawo amabaala n'ebifo ebisanyukirwamu mwanattu gye buwongeredde ng'essanyu lituweddeko litya oluvannyuma lwa Ministry of Health omukyala Jenny Lucy Achero Achieng okuva ono atugamba nti aba Cultural Center bavunuddewo by'ensonga zino tebannalagirako bbaala lyonna kuggula tebannalagirako kivvulu kyonna kubeerayo era bagambye gwe banaakwatako mbw'oli ku kivvulu ojja kutunnyonnyola ani yakugambye okukiggulawo oba muntegedde bulungi bwe batyo abakulu abo bwe batunnyonnyodde ku nsonga ezo era ne bagamba nti bo baguddewo ebifo byokka ebitegekerwamu emizannyo ndowooza nga Bahati Valley ndowooza nga National Theatre ndowooza nga La Bonita n'ebirala strictly ebyo ate teeka birina kubeera waggule wakati wa ssaawa z'okumakya n'essaawa emu kwe bakusanga essaawa emu nga ekifo kyo kiggule gw'anaamanya so si ebivvulu wabula bazise drama centers kale nebuuza drama centers nebivvulu bagenda byawula bitya nze naawe okitegedde kati birindo manyi muna Uganda yeeyo buli kimu ffe twakimanyiira era ebintu ebyo bitambula so baagala ebikakamu ebiguddwawo ate nga bikoma okukola ku ssaali moja ssaawa emu ey'ekiro ali nekulabira buli omu nga yennyamidde tubali tumanyi wiikendi tugenda kuguliyeeka okuguliyeeka kwekuggunda ngamba omuziki mbadde mmanyi kyetugenda okuba nga kyetukola this weekend naye maama omusajja kazi azena tugamba ngeza nembalaba nga muguddewo ebivulu omujja kunnyonnyola ekiiba kuziza kale nno bwe gutyo bwe guli agaoli obedde agasaasaana nsi batuufu bannaffe abo aba ministry baze ne bagasiimulawo nti temugezaako okugulawo ebyo ebifo si biggule yadde n'akatono mujja kugira mugumiikirizamu kale nze wasi Emmanuel ffe tubeera okuba nga tubatuusaako bye mulina okuba nga mugoberere ne bannaffe abo baguddewo babagambye bino bikola with effects of SOPs standard operating procedures omuli social distancing okuba amabanga omuli okunaaba mu ngalo nga tunaabye mu ngalo n'okwambala masiki ekyo mukitegedde nze wasi Emmanuel ze mbeera okuba nga tubaweereza nga bwomanyi omulimu gaffe kuweereza ggwanga as you know.